abaganda bagamba nti atalo kutambulire entanda akuwa ya menvu nange ngabwe neyamye nate olunaku olweggulo okuvaayo obuterevu mbabbireko ko kuba mu kubali ku lukalala olwabo abagenda okubeera nga beetaagibwa mu International Criminal Court okutebya oba okunnyonnyola kajujijoji w'ebibuuzo lwaki abannayuganda baali badde bakwata ekkubo okwekubira omulanga buterevu mu International Criminal Court olw'ebikolobero ebingi ebiyitiridde. Tutunuulire ennyo nga 18 ne 19 November w'omwaka 2020 era ng'ono yalimu ebikolobero biyitirivu nnyo ebitagambika. Ng'oggyeeko abo abateekebwako envumbo omuli General Kale Kayihura n'abalala be yali nabo bamukiibi. Olwaleero njagala okubeera nga nkubuulira embeera nga bweyimiridde nabaani betulindirira oba abalabikidde ku lukalala olugenda okubeera nga nate lunnyonnyola obuvo n'obuddo gye bajja ebbeetu n'obuvumu okutulugunya abannayuganda okutyoboola eddembe lyabwe ko n'okutirimbula ennamba y'abantu ewerera ddala 10,000 wakati w'omwaka 2018 mpaka omwaka guno gwe tulimu olunaku olwaleero. Mukimanyi bulungi nnyo nti baganda baffe bangi na guno gugwaka tetumanyiko mayitire gaabwe. Abandi betumanyika mayitire oba betulabyeko bagenda okudda nga embeera gye balimu tewoomya nnakabululu, nga bamu bakubiddwa bubi nnyo nnyo ddala, abamu olumu ne tutegeera n'okutegeera oluvannyuma nga obulamu bwabwe tebukyayina ngeri gye tulwana nabwo okulabika nti bubeerawo. Betufiiriddwa bangi mu nnamba era bwe ŋŋamba kubala twandibeera nga olunaku tujja lumala nga tubala bantu bameka betufiiriddwa ng'eggwanga Uganda nga bavudde kutyoboolwa kw'eddembe ly'obuntu okuli mu gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Nate Anita Anet Among olwaleero ye nnamba emu ku abo abalina okubeera nga bagenda babitebye era alina okubeera nga annyonnyola lwaki y'omu ku abo abawagira enteekateeka eno. Naye mujjukire nti omukyala ono yakakwata obwa sipiika bwa paalamenti obw'eggwanga erya Uganda, naye olw'okubeera nti ku floor of paalamenti afaayo nnyo obutalondoola oba obutagenderera naddala bwe kituuka ku mbeera ey'abantu abagamba nti bali tortured mu ggwanga erya Uganda. Ono nno ekimuleetedde okulabikira ku lukalala luno kitono ddala ebitagambika, naye ng'ate munnange nga bw'omanyi enkola ewali omukka tewabula muliro, buli mbeera yonna gye mulaba etambula mu ggwanga Uganda nkiwa abantu abali ku top 5 abakomandinga bonna ku lukalala luno ojja kwewuunya nti baalabikiddeko era kya kyewuunyo nti n'abamu ku bo bemutawulira nko nga boogera ku lukalala luno kwebali. Kakati okubuulira Abel Kandiho nkiwa mwenna mumutegeera oyo nno ku lukalala naye kwali omwami amanyikiddwa nga kulaije ono nga ayogerera amagye oyo naye ku lukalala kwali era naye bamutaddeko. Omukulu amanyikiddwa nga Mbadi Wilson Mbadi naye ku lukalala luno kwali. Meja Jeno James Birungi naye bw'atyo ku lukalala luno kwali era tajja kubulako kuba alina okubeera nga bagenda babitebye. Patrick Echobu oyo naye kwali. Kuliko munnamateeka Dora Mirembe oyo naye ku lukalala luno kwali. Mukiibi ng'oyo nno naye munnamateeka Moses Mukiibi naye bw'atyo kwali ku lukalala luno. Amigo Kibirige naye kwali ku lukalala luno. Muhammad Kayira naye kwali ku lukalala luno era nga kuliko Nyakuni James. Amannya mangi nnyo bw'oli awo agatamanyikiddwa nnyo mu lujjudde lw'abantu naye nga bonna kwe bali ku lukalala luno olina okubeera nga lugenda lubitebye. Njagala mujjukire bulungi nnyo nti n'omukyala akwatagana n'eddembe ery'obuntu mu ggwanga erya Uganda y'omu ku abo be bagamba nti baalabikidde ku lukalala luno olina okubeera nga lunnyonnyola oba lweyongera okubitebya. Lunnyonnyole lwaki abantu mu ggwanga erya Uganda naddala batyoboddwa nnyo ebitagambika. Lulina okubeera nga lunnyonnyola
lwaki abantu mu Uganda batyoboddwa nnyo ebitagambika. Kakati nno wano ngenda okubeera nga nkugambira gwe Muganda wange nti embeera yo we tuli olwaleero tewoomya nakabululu yadde nakatono, kubanga obunkenke bweyongedde eri mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ko n'abantu baakolagana nabo. Bw'ogenderera ennyo abantu bonna abamuli okumpi kumpi ku lukalala luno baalabikiddeko. Ekyennaku ennyo be mutabani we gw'abadde agamba nti nno era kale bw'anaaba avuddewo anaamuddira mu bigere, y'omu kwabo era yakutte kyakubiri ku lukalala luno olw'abantu abagenda okubeera nti balabika eri International Criminal Court beyongera okubeera nga babitebya era bawera ennembe n'egibavunaanibwa kukogatta n'ebyo byonna ebikolebbwa oba ebikolobero ebikolebbwa ku Bannayuganda. Nkiwa mwenna mwenna mujjukira nga 18 ne 19 November omwaka 2020 olunaku lwali lwa kitalo nnyo lwali lwa nnaku nnyo mu ggwanga erya Uganda. Robert Kyagulanyi Bobi Wine lwe lunaku lwatagenda kwerabira, lwe lunaku ffenna ngambe bannankyukakyuka olutagenda tuva mu mitwe, kubanga olunaku olutwafiirwa abantu abawerera ddala kumpi 10 lulamba. Mu kibuga Kampala wokka twafiirwa abawera 5 n'okubadde nga gavumenti yatugamba 5-4 naye nga twafiirwa abantu abawerera ddala 5. Olwo lunaku lwali ddeedire ennyo era nga yali akomandinga mu budde obwo mutaani wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Muhoozi Kainerugaba, naye ekirungi ku lukalala luno kwali abeere nga yennyonnyola okw'ebyo ebyaliwo ku lunaku olwo nga 18-19 November w'omwaka 2022. Ono nno nga ye yaduumira munnanga amagye ge galyoka gakuba ku nnyama. Oba obimanyiko oba wali tobimanyiko, wali olugenderamu bwewali nga oli mu kibuga wakati. Olwo lunaku lwali ddeedire nnyo no ddala ebitagambika. Kakati awo nno ngenda okubeera nga nkugambira ggwe munywanyi wange ali eyo nti nga tetunneeyongerayo na lukalala, kubanga ddwo luwanvu njagadde kuwaako buwi katonotono ku bantu oboolyawo abaliko, naye nga lukalala luliko abantu 215 be balina okugenda bannyonnyole era babitebye. Abalala bangi nnyo ku lukalala luno olutannaba kubeera nga alufuluma mu butongole. Era nakugambye njagala nnyo okubeera nga nta ekintu kyonna kyonna nga nkimanye nti nako omutwe n'amagulu oba obukakafu. Era abo be nkugambye bo ku lukalala olwo kiri sure deal nti kwebali, era balina okugenda babinnyonnyole babitebye batunnyonnyole lwaki eddembe ly'obuntu mu Uganda lituwoboddwa nnyo ebitagambika. Oba olyawo kinaatuyambako okukakkanya ku mbeera, naye mujjukire kale Kaihura nti aliko envumbo obutaddamu kuyingira ggwanga erya Amerika. Oyo ye aliko sanction namutayika ey'amaanyi yamuteekebwako, ate newankubadde ng'agenda ku retiring omwaka guno tujja kubeera nga tweyongera okuwa information endala yonna, kubanga mawulire ge nategeerako nti a retiringa bw'atyo yegatte ku Muhoozi Kainerugaba balabikenga balwana mu mwaka 2026 okulabika nti batwala eggwanga Uganda. Katonda atuyambe bwe bitambula obulungi ne balabikako mu International Criminal Court, enteekateeka eyo gye baplanning ya 2026 ebeegudde butaka. Abankuumire, kanfundikirire wano ngera kuddingana namwe mu video eddako butereevu tweyongera okumanya embeera nga bwetambula mu ggwanga Uganda. Mubeere bulungi, mweraba.